basaba ne bannyabo teri muntu mwangu wa kulagulirako nga Katonda gwa gyeyo. Teri muntu mwangu wa kulagula gwe balagulirako amangu nga Katonda gwakoledde. Ne bana abasajja batera okubeera mu kibuga abalagula oluusi essala bazitunda, oluusi bakola ekituufu, oluusi bakola ekikyamu. Naye ne bw'abaaga nti gwe mukazi gwe jangu gwayambadde ekiteeteeyi ekya yero, naye tayita munaku. Ayita ow'ekiteeteeyi ekya yero ng'amaze nakubala enviiri ze. Ayita ow'ekiteeteeyi ekya yero ng'amaze nakulaba akagatto ke. Ayita ow'ekiteeteeyi ekya yero oluusi nga yamuyise nako nga yawulidde ka perfume ke yeekubye. Nze mbadde mu kibuga muno nga babuulira enjiri, sirabanga bannabbi nga balagula ku muntu ali mu mbeera embi. Balagula ali bulungi. Jangu yimirira awo, ogenda kulinnya ennyonyi omwezi ogujja ng'era omulaba ddala wa kulinnya nnyonyi. Jangu yimirira awo. Katonda ndaga ng'olina miliyoni 5 nimbye, olinga ganzirina tolimbye, naye ng'era omulaba alina miliyoni 5. Waliwo abantu nga magumba makalu nga tebalagulikikako, nga neyeetenda okulagula akuyita wala.